إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيبتي وحياكم الله. تشاري نرسالة إنه يوم من يوجتي عبد السلام ابن برجس رحمه الله رحمة واسعة. Iranga tugenze buterevu ku kikolo ekyokuna ku bikolo 10 ebya da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Naam, Sheikh Tiwa Sib, تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمة الله عليه أغامينتي الأصل الرابع الاهتمام بعقيدة السلف علما وعملا وتعليما. وإن مما يؤسف له أننا أصبحنا نسمع في هذه الآونة هكذا في هذه الآونة الأخيرة كلاما ينابذ العقيدة ويبعدها عن ساحات الاهتمام. فمن الجماعات من يعتبر مسائل العقيدة مسائل جزئيات لا يعتنى بها، بل ومنهم من يقول ما الذي يضيرنا إن أثبتنا لله يدا أو لم نثبت. وهذه من المصائب والطامات. ومن المعلوم عند الجميع ما لعقيدة التوحيد من منزلة كبرى في الشرع هكذا. فالخلق بأجمعه إنما خلق لغاية عظمى ألا وهي عبودية الله تعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون والله لم يرسل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. tumtendeza Allah subhanahu wa ta'ala, tumsabase okusasiyana emirembe ku ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera kye yatuwa ekyenzikiriza ennungi eno ey'abasalafu, n'okuba nti tujagala n'okuwulira essanyu ng'owulira da'wa as-salafiyya, dawa ya ahli sunna fi hin mumbeera nga ebinja bingi nga n'okuwulira obuuliza erinnya as-salafiyya bakyenyinyala. Era amanyi baga nti akamu kuboneera kwolabira abanabbi daa bazuuzi mu ddiini ebibinja ebibi n'erinnya eryo tebalyagala. Ne bogabugaba ahli sunna wal jamaa abamu kibanyiiza as-salafiyya, n'omuntu okutamu obutamwa amannya ago amalungi kamu kubonero kwolabira nti ono nno si mulungi. Tukyagenda mu maaso n'ebikolo bino ebya da'wa y'obusalafu. Twamaliza ebikolo ebisatu. Ekikolo ekisooka ilmu, okufaayo kw'abasalafu kukiyitibwa ilmu. Ilmu gye tutegeeza eya shar'i, qala Allah qala rasulullah, so si ilmu eya geography n'ebirala ebyo bijja tabaan nga bigoberera. Ekyo bwe kimala nti afunye ilmu, tumulaba nga agiteeka mu nkola. Asomye nti nabbi yalina bw'ati ekirevu ngoye, ogenda omulaba nga biri mu bulamu bwe. Sala, nabbi sallallahu alaihi wasallam yasomesa bw'ati kugondera abakadde, ogenda okumulaba ebyo nanga biri mu ki obulamu bwe nga agoberedde enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ekikola ekyokusatu, obulungi buno tagumiikiriza abaayagala butuuke ne ku balala. Kimukwatako nnyo, ogenda okulaba afaayo okukola da'wa kugituusa ku balala, naye abasalafu kye balina nti da'wa yawe bagikola ala basira,
ekyo ne kiba nga kijjeemu ebibinja ebiwera. Mu kiseera kino tuli ku kikolo ekyokuna, al-ihtimaamu biaqidati salaf ilman wa amalan wa ta'liman, okufaayo ennyo ku aqida, enzikiriza entuufu. Aqida y'abasalafu yeyo enzikiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahaba, enzikiriza eri mu Qur'ani mu sunna. Bafaayo okutegera aqida nga abasalafu bagitegeera, imaani ng'eyaabo. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ilman, mu kunoonya ilmu eyo yennyini ya aqida baginoonya nga abasalafu bwe bagirina. Wa amalan, ngera abasalafu bagiteeka mu nkola, nawe bagiteeka mu nkola. Wa ta'liman, ne mu kugisomesa. Ogenda kulaba wano ebibinja bwe bivaamu ebisuula aqida esookeddeko ebbali. Bali osobola n'obbisanga ebibinja ebyo nga byesembesa obujulizi mu Qur'ani. Oluusi n'agamba wano Allah kino yakisembyayo, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nakulaga nti bijja luvannyuma okusikiriza Allah kyekyakola kye. Asobola n'okugamba nti ekintu ky'empisa kikulu nnyo, ayinza n'okuleetayo obuntu tulusi kubamanyi, tulina kulembeza mpisa, adabu, ebya aqida ne bikola ki, ne bijja oluvannyuma. N'embeera endala z'osobola okukola ki, okusakali. Ate bodde ewaffe yo kyeyolese nnyo mu mizikiti mingi, naddala mu bamu ku babaagala ebitiibwa ku bifo byabwe ku mizikiti. Asobola n'okuzza ebbali nakulaga nti waliwo irimu eyinza okwawulayawula mu muzikiti. Ffe ayinza okugamba nti tulinawo nnyo bya bitebe, ffe tulinamu bya kibuli, nakasero, supreme. Nagga abantu bano mbakuumiddwamu kati guno muzikiti tuli myaka 2 abantu basaala. Kati seeka irimu ene eyawulayawulanya, irimu ene y'amasabo, irimu ene ya siriki bamuyita siriki bwe batyo. Aga irimu ene ya siriki tetugikola ki, tetugireeta nnyo okusobola abantu mbo bakuumirawa ewamu. Olwo nakulaga Sheikh agenda kulaga ddawa y'abannabbi yali etya ku nsonga eyo. Asobola waliwo n'omu eyampitako nga n'okukaaba walumasi gye twali ki abantu becwacwanyawo ki bashiriku. Kati yampita twagenda na ku kimu ku bitebe yampitanga wira amasimu mubuza nsonga ki nanga ayina ensonga seeka tusinkane. Ayina ekitebe kyaliko mulimu ku bitebe eyo omu ku bakungu abanene. Kati angamba ensonga ne mukaa kutuswa gimala ku simu nkwataganye nangamba ensonga nkulu. Kakati olutu nakubirira paka okumusinkana. Nanziza we yanzize ebbali katebe nga n'okaaba ayagala kaaba ensonga emukutteko nyo nangaseeka. Abantu baffe bano beetaaga okukola ki, kubakuumira ewamu. Waliwo ebintu nga tusobola obbireka, tusobola okukola ki. Wallahi yampitanga yenna ayagala kaaba. Kakati ebintu bino abantu baffe bano bino ebyolumbe masabo waliwo bye tusobola okuleka tubikwatako ki, oluvannyuma tusooke tugatta abantu bano batwagale. Tulina okweyawula okumala tuleke bongerako kwawukana kulala. Tuleme kwawulayawula mu bantu akulaga nti bambi society tusooke tugire abantu basooke babeere wamu. Ebyo tunaabikola ki, abamu osobola okusanga ebinja nga ayagala kukulaga buli kimu tawhidi. Tusooke tubikole ki, tubigiremukko. Nabbi naye yalina abantu bwe bati, yakola bwati, aleetayo anoonyayo butuntu obwenjawulo, tawhidi asooka akeerewemukko. Oluvannyuma mbw ajja kukola ki, kujja. Kati Sheikh ayagala kulaga nti daawa y'abannabbi, daawa y'abasalafu, ekirina okusooka kufaayo ku kiyitibwa aqida. Agenda kulaga wano Sheikh nga nkyakufundiza bijja biidhinillah nti ekyasooka okuva mu bannabbi nga tebannayogera kuyisa bulungi miriraano byonna nga weebiri awo, abantu minzaani zaabwe si nnungi ze bakozesa. Abantu balina ebituutu ebyenjawulo, ekyasookanga okubafulumamu kyali ki, aqida entuufu eyo, tawhid. Ekyogenda kiraba mu bigambo bya Sheikh wano ng'akunnyonnyola. Ne nabbi bwe yabeerangako baasindika, kye yasooka okubalagira basooka okutuusa nga tebannayogera ku development, tebannayogera ku ibadaati ez'enjawulo. Kyasooka okubalagira basooke kutuusa ki,
tawhid. Kati da'wa entuufu ng'ovudde ku da'wa ey'aba Muslim Brotherhood tusooke tumale okufuna entebe, tusooke tulwane, tumale okutuuka ku ntebe, tujja tandika okusomesa olwo ki tawhid. Da'wa giveeko, da'wa entuufu etandika na tawhid. Era yo kyekyawukana ne ku da'wa ey'abazikiri naye ejjira wano baba maze ovaamu busalafu busooka kuyita mu bantu kuba kumaakuma akuba nti bo da'wa yaabwe etambulira nnyo ku da'wa ya Abu Jahali nga Sheikh Muqbil bwe yakiraga rahmatullahi alayhi. Era Sheikh Muqbil alina kyeyayogerayo ekinene ssebo ku bazikiri. Yalaga Abu Jahali abakubaawo yali beegaseeko. Era mwaligeza okulaba b'emigugu ogero tulabuga Abu Jahali ali wabula kubanga da'wa yaabwe ye da'wa yali Abu Jahali. Abu Jahali yekyangirawa okunyiiga yechwachwane ne banne nabbi kasaya bagamba nti ayino sinzibwa mu butuufu yani awo we batabika ne bavuga aja'ala al-alihata ilahan wahida aga tusinzom inna hadha la shay'un ujab. Awo naye wano Allah akulaga mu Qur'ani wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Abu Jahali bwamubuzanga yatonde eggulu yani yatonde ensi yani Allah haunga mukwatagana. Era Abu Jahali senga omubuuza ani ameze ebijanjalo Allah naye kasita omugamba yekka yalina sinzibwa. Sheikh Muqbil kyeyali ategeeza nti abazikiri jamaatu tablighi da'wa yaabwe etambulira nnyo kuki ku tawhid rububiyya obulezi bwa Allah. Allah yatutonda, Allah yatuwa kino. Kati n'Abu Jahali abakujja yalikoze ki alitambulidde wamu kubanga ekyo naye akikkiriza. Obuzibu bwe buli kumugamba nti tulina kusinza Allah yekka, ebirala byonna bisinzibwa mu bukyamu. Awo Abu Jahali ne banne we beekyakyanira ne batabuka mu mbeera ezikola ki ezifaananako bwezo. Kakati da'wa y'abasalafu ekikolo kino ekyokuna Sheikh kyatulaga balina okufaayo ennyo, balina okuteekamu amaanyi okulaba nti tawhidi akola ki aqida enzikiriza entuufu etereera. Ilmu yaabwe gye basooka okufaako ye ilmu ya tawhid, then n'okukola bo bennyini olaba nga ebikolwa byabwe kulaba nga tawhidi anywe ne bwe kito ne mu taaliman okusomesa. Bali kye basooka okusomesa nga tebannasomesa kuyisa bulungi mirirwano kuba obusibufu bw'empisa obusinga kusinza bitali Allah. Inna shirka la dhulmun adhim. Kati basooka kulaba nga tawhidi ateredde ne badda ku biki. Tekigasa abantu abo kubakuumawo mu muzikiti nga temulina nnyombo, oli alina essabo lye, oli alina kiri, ne mubeeraawo mu myaka 2 nga bagenda kuvaawo mu mbeera eyo Allah bateeke mu muliro. Tekirina kibagasa. Nene babeeraawo nga muyomba mukayanira sente za kabokisi, mukayanira sente zaki, naye nga tawhidi waali Allah ne bwana ababonereza mu muliro bajja kumalira bayingire ejjana baba tawhidi nga muki oba bitegereka bulungi. Tetukubiriza abantu nti olubabbe sente z'obubokisi bakole naye kyetuga nti ekirina okisooka okutereera nga tetunnatereeza kukuuma mbeera kukuumira ku kifaawo gwe kiyamaani w'omuzikiti gwe ebyo byonna nga tebinnatereezebwa kulaba nti enzikiriza ebeera nki ntuufu. Kati Sheikh nga tetunnayingira mu nsonga eno sooka obeeko biidhini engeri gy'otwerulira omulyango guno biidhini subhanahu wa ta'ala. Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abebitiibwa abali eyo abagoberera omusomo guno saba Allah abateekemu omukisa ayitulize obungi bwe gye muli. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Twagala nnyo mu musomo guno okubeera nga ebintu bingi ebyeripye era ebibuzaabuza abasiraamu babitegeera musomo guno. Olw'ensonga buli kibinja kirina engeri gye kiwunda obuze bwakyo, omuntu n'akitunuulira ng'alaba kirina amazima. Kakati guno omusomo gukuyambako okumulisiza obusonda obulimu obuzikiza, otegeere nti waliwo ekikyamu ekiba kikwekeddwa mu kifo ekyo ku bibinja ebyo. Ensonga gye tuliko al aslu arrabi
ekikolo ekyokuna al ihtimamu bi aqidati salafi, okuteeka essira ery'amaanyi ku nzikiriza y'abalongoofu abatukulembera, ilman mu kugyeyigiriza wa amalan sibe kiri n'okugikolerako wa taaliman n'okugituusa. Kakati waliwo ebibinja ng'ebibinja bino byabulya ddala ku nsonga eno, hatta n'ebimu ku bibinja ebisinga okubuzaabuza abo ne balabanga ebibinja ebifaayo ennyo ku tawhidi, munnange ogenda obitunuulira nga ku mulyango guno biri bunaayira ne tawhidi. Katandike n'ekibinja abantu kibuzaabuza nnyo abo naddala abantu abalimu endasi ya sunna n'okwagala obulungamu, be bakhawariji. Abantu balowooza nti bakhawariji daawa ya tawhidi bagitwala nti nsonga, era nti kyekibalwanya bakole byonna baagala kusaasaanya ki tawhidi. Ekyo si kituufu n'akamu n'akeddagala. Abali e Uganda balina omu ku bakasambalyanda asinga okwogerera ekibinja kino ekyababuze ba khawarij, ali min al Qadiya, ye abeera mu kibuga tavaamu, bamugjamu katono mu ngeri enteeketeeke n'abulamu omwezi gumu ebiri, genda okukakkana ng'akomyewo nga munyirivu okusinga bwe yagenda, naye ng'abafuuka ensonga ogwa mitawaana, baagwa mu mitawaana nga ye yafuusa ensonga, bonna basigalayo bagenda okuvayo nga ngumba, abagenda nga bantu bakomawo nga bawenyera n'ebirefaanako bwe bityo, naye nga ye kabiruhum alladhi allamahum as-sihr akomawo yeyongedde ki okunyirira. Bw'aba ayogera ku tawhidi ayina ekibinja kyasinga okuvumirira ekya al-aqidatu awalan, kyetusaba Allah kibeere nga kirina endasi mu kufaayo abantu babeere nga bategera Allah subhanahu wa ta'ala. Mu nsobi zakikwata ennyo mwe muli ensobi egamba nti kyemalidde ku kulwanyisa at-tawaghit al-ahya, at-tawaghit al-amwat, kyemalidde mu kulwanyisa at-tawaghit al-amwat, ebisinzibwa ebifu. Ategeeza ki? Amasabo, irizi, lubaale, yani ebyobuwangwa nga bimanyi bwe bimazeewo eddiini y'abantu. Ekyo kimu ku nsobi za al-aqidatu awalan. Lwaki amaanyi gaayo gamalidde kulwanyisa at-tawaghit al-amwat. So nga yalaba nti ekirina okubeera ku mukaddima ekikulembezebwa kwe kubeera nga tulwanyisa at-tawaghit al-ahya, tulwanyisa ebisinzibwa ebiramu. Kyaga nti ebisinzibwa ebiramu be bakulembeze abatalamuza mateeka gaani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Njagala olowoozeemu ekibinja ekizimbidde eddaawa yaakyo ku ntegeera enfu efaanaganako bwetyo, entegeera enfu efaanaganako bwetyo. Nabbi waffe alayhi salatu wassalamu yatumwa mu Makka yasangamu salatin. Makka nabbi agenda okutumwa ng'abantu baamwo baalimu abakulembeze, baali balamuza sharia, baali balamuza sharia kwanukula nti nedda, wabula balina sawalifu albadiya, balina ahkamu eza jahiliya kwe bazimbira, babanga ne ahkamu, babanga n'obukulembeze, babanga ne daari ya nadwa, parliamenti yaabwe, byonna byaliwo bulungi. Ne nabbi bwe yatumwa mu bantu abo yatuukira ku challenge ga bukulembeze bwabwe, lwayita mulamuza kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, lwayita la yatuukira ku ki? Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, mugambe nti wali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah, ekyanakyanukula ayise. Kitegereka yeddaawa y'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'asaasaanya ddaawa eyo, yuuyo ku masanamu, yuuyo ku irizi, hatta n'atuuka n'ekantu yasanga sahabi ng'ayina akakomo. Uganda bakiyita kikantu ka muziga. Naam,
yakasanga kali awo akali makulu gayiriza namugati ma hadha kano kachi naga ya Rasulullah min alwahina kana akantu nkasiba wano kuki ku mukono katwala obulumi yamugati inzi'uha kajeko fa innaha la taziduka illa wahnan kakongera michi mitawana namugamba nti walaw mitta wa hiya alik oba kufanga kachaliko ku mukono ma aflahta abada tewali wangudde amakulu wali badozikiridde dawa yani alwanyisa ono mujrim nam bayita tawaghit al amwat ebintu tawaghit ebintu ebifu bali mukulwana na ziyirize bali mukulwana na masabo bali mukulwana na bigwa bali mukulwana na ki mukifo kyokulwanyisa tawaghit al ahya alaba nti dawa yafu okubeera nti dawa tulina kubeera nga tupambana na bakulembeze baggwanga tuli okwo tukola tutya tuleke tubeere nga tuli ku tawhid songa kyekino ekibinja ekisinga okada aba ne balowooza nti bantu bafiirawo ku ddiini kibafiirawo era gye baagala ennyo okutaasa nga tezimbiddwa ku kikolo kino dawa y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam atuma Muadh nyumiro nnyo no Sheikh Siddiq okuba nti alina akazindaalo kubanga yennyini ensonga naye atuma Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu amutume Yaman jamusindika waliyo abaki abakafiri ate waliyo n'abakulembeze abaaliyo innaka taati qauman ahla kitabin fa idha ataitahum bwobatuukako sooka obakoolera tawhid ensonga gyakolaki yakwatanga rasail nasindikira baudhama nasindikira Herakil nasindikira Kisra nasindikira Kaisar nasiga bannajashi nasindikira Muqawqas n'abalala abasindikira obubaka buno abagamba atya abakola abazeriki eri tawhid abantu abo balina ennamula zaabwe ez'ekikafiiri balina zi constitution balina ki yabakoolanga abazza wano kitegeka bulungi n'olwekyo da'wa ya ahli sunna wal jamaa yokka yina ihtimam ku tawhid da'wa tesigadde zonna tezina ihtimam ku tawhid teziteekayo birowoozo namaanyi kuki kukwawula Allah subhanahu wa ta'ala ensonga eyokubiri kibinja ekyokubiri zirabanga ne tawhid kudda mabega balabanga tudda mabega ensonga eyokubiri kibinja ekyokubiri ekyabakhawariji mukitegedde tukonyeeko kubimu kwebyo ebyewulifu bimusiba muwulira ku maloboozi ngeri omukulu eyo nam otegeere nti bano ebya tawhidi tebabitwala nga nsonga kibinja ekyokubiri ezikiri kalenge balina nno bingi bafaanaganya wano bagwa nnyo saidi eno mukugira mukugonda ate bali batambanya ku saidi y'obwamusamba lyanda naye balina bingi byebakola batya byebafaanaganya mu dhalal mu bubuze zikiri kalenge erina ebikolo 6 twagala kikola ekisooka kubanga kyekifiitinga wano we tuli kikola ekisooka kalimatu tawhid kyekigambo kyaki la ilaha illa Allah bw'okiwulira ogati alhamdulillah ntuuse bannange bannanyi tawhidi nga tonnayingira munda bavuunula batya kiki balina ku tawhidi waaba oyo aliwa sooka obabuuze definition ya la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah kitegeeza ki abazikiri kalenge bavuunula la ilaha illa Allah mu makulu ga rububiyya la khaliqa illa Allah la raziqa illa Allah la mudabbira shu'un illa Allah teri atonda okujjako Allah mukiyingize mu mitima gyammwe teri mutonzo okujjako Allah mukiyingize mu mitima gyammwe mufune yaqin teri agabirira okujjako Allah mukiyingize mu mitima gyammwe tewali agira okujjako Allah kitegereka songa la ilaha illa Allah yenzivunula efaanaganako bwetu nga Sheikh Siddiq batugambye yenzivunula ya Abu Jahal yenzivunula ya Utiba yenzivunula ya Sheba yenzivunula ya Abu Talib yenzivunula ya Firauna yenzivunula ya bakafara bonna abali bwe tebavunula ekigambo la ilaha illa Allah bakivunya ku makulu gaki ga rububiyya amakulu ga rububiyya tegafula muntu musiramu gwosiŋŋaana ngaali Butambala eyo oba ngaali Kyaddondo eyo oba eri waffe Buddu nga mushiriku naye nga mujjuma abaayo n'ebirala bikola ebintu by'ekisiraamu bomuga nti wange oli mukafiiri biro byokola yani
n'omunyonyo ati kino kyokola tekikuleka mu busiraamu. Agamba nti ate nkaavuwala ntya nga nkimanyi nti Allah naffe Allah tumumanyi, manyi Allah yantonda, nkimanyi Allah mulabirizi, nkimanyi Allah oye rububiya. Tumugamba nti ekyo kyomanyi naam okimanyi bwotyo, ne Tereza bwatyo bwakimanyi, ne Pilato bwatyo bwakimanyi, ne Simon bwatyo bwakimanyi. Idhan tekikufuula musiraamu. Abazikiri okufuna ekigambo la ilaha illallah makulu waago tekibafuula baki, balina kubeera nga bakivundya ku makulu gatya la maabuda bihaqqin illa Allah, tewali kisinzo mu butuufu okujja kaani Allah. Awo nga tuva kukivunula bwe tutyo nga tugenda ku daawa yaabwe ya la ilaha illallah. Tobasiŋŋaana nga bapambana n'amasabo, bapambana n'eyirizi, bapambana n'ebigaali ebiri wansi w'ebitanda n'ebifanako bwe bityo. Tekitegeeza nti sobola kukoonebwako olwo olumu. Ne si elubbu ya daawa, si gwe mwoyo gwaki, omwoyo gwa daawa kusika bitonde mu mitima gy'abantu bateekemu omutonzi. Babisikamu batya kubalaga bannange Allah gyatugyeeyo, Allah yatonyesa enkuba, Allah yakola bino, Allah yakola biri. Ng'era omu kuba walimu eyekutte ku ddaawa eyo yotubulya gye tuvudde eno gye twebaze naye nga banjibwa koola bantu babeere nga baawula Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga eyo ddaawa y'abantu gye bavudde eyo ne bw'otuuzaawo sebalamu bwave wamwe Masaka nojja webaze nebaziza munnange yebaze nakyebaziza oba Yesu obaani afaananako bw'atyo. Singa omugamba nti takola daawa ya tawhidi asobola okwewuunya. Abasiraamu abamuwuliza bagamba nti ate ani asinga oyo okusomesa abantu tawhidi naye nga kyaliko siki oyo si ya tawhidi, oyo rububiya si yatumya abaki. Ogwo muteeko gwakubiri gwenkonyeeko tubikonako mu bufunze n'abazikiri embeera yeemu. Bwe badda ku tawhidi badda ku ebyo, enkuba ebeera emu nevaamu omuluuza n'ebikajjo, ettaka libeera limu ne livaamu lumonde ne livaamu n'emuwogo oba ne livaamu ebintu ebikaawa n'ebitungula n'ebikola bitya, kubeera okwo. So eyo si yatumisa bannabbi bakimanyi nti eyo daawa eriki, eyo daawa eri mbumbwa bw'omuntu, bajjukiza bantu ne bakoolya ku daawa yabatumisa. Naam ya ayuhannaasu ubudu rabbakum, ekyo kyatumya bannabbi kati ne baleka beta obujulizi nga barububiya, oyo yabatonda n'abawa enkuba, akola bino akola biri. Rububiya tusikayo musike kulumiriza abantu basinzaani Allah yekka. Kitegerekka ekisembayo bannange munsonyiwe kazindaalo nkatutte ekisembayo ku nsonga eno. Mu bantu abali kubuuza ku ddaawa eno mwe muli ekibinya ky'aba Ikhwanul Muslimin. Ewaffe Uganda tubalina mu bungi Muslim Brotherhood, tubalina mu bungi. Mabega kaawo waliwo omuwalimu yabadde ayogera n'agamba nti nabbi yatumwa ng'alina emyaka ameka? Ng'alina emyaka 4. Emyaka gyonna egisigadde yali ku mpisa zokka nga tannayogera ku masabo, tannayogera emyaka gyonna egisigadde okuva gumu okutuuka ku 4 zaali mpisa zokka nga zaaliko. Naam, kaakati gwe olwaleero avumirira amasabo, olwaleero ayogera ku irize, olwaleero ayogera ku bigali, olwaleero ayogera ku ki, oyina emyaka emeka mu mpisa? Njagala olabe Dajjal eri ku Dajjali ono, laba Dajjal eri ku Dajjali ono. Dajjal kiki sheekh? Laba obukujjukujju obuli ku musajja ono. Kitegeeza ki? Oyina okusooka ofune certificate mu mpisa, olyoka ovumirira essabo, olyoka ovumirira ebigali, olyoka ovumirira n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kaakati abantu bano bagamba batya, nga bwe nawambye akazindaalo nkawambire ddala, bagamba batya ensonga eno nkulu omuntu agitegeere. Bagamba batya? Balaba nti umma emitawaana gye tulimu ne dhaafu umma gyerimu olwaleero, obunafu baulama kwemalira kusomesa bantu tawhidi. Abantu bali Syria battibwa, mwe muli mizikiti mugamba abantu la ilaha illallah, muliko sifaati egondi manya na bitendo, muliko ku shiriki, nga abantu bali Syria bafa
abantu bali Gaza bafa, abantu bali Somalia bafa, nga tubagamba nti egyo emitawaana gitusiza abantu ku ekyo kuleka kino ate mwagala tukirekere ddala n'akabaddewo nawo kasaanirewo ddala kubanga kivudde emabega kino abasiraamu bagana bakitegeere kivudde emabega ng'abasiraamu yunsaruuna bi aqidatihim Allah bataasiza ku nzikiriza yaabwe so si ku byakulwanyisa byabwe bakimanyi bulungi abasiraamu n'abo aboogera ebyo nti Badiri baali yate ekinyonyola okusinga ekigambo kya Allah walaqad nasarakumullahu bi Badr wa antum adhilla fil adad adhilla fil udda mu maaso gammwe mulina agasajja abakungu abanene naye Allah yabataasa naki kyava agati fattaqullaha yali taqwa ezimbirwa ku kyeyo ku aqida ntuufu n'olwekyo abo abalowooza nti emitawaana gya umma givudde kubeera nga abantu beemalidde ku aqida beemalidde ku ki emitawaana gya umma givudde kuleka kino buli we mukireka emabega mwe ne mugenda mu maaso ne mulumba demokrasi ne mugenda ku liberalism ne mugenda ku aqilaniya think tank ne mugenda ku falasifa afaanaganako bwatyo munnange nga mumanya nti eyo gye mugenda ne bwe munaatibamu emyezi 2-3 Allah agenda kubaleetera omulabe atagenda kubataasa ku mulabe oyo lwaki kubanga ensonga y'okutaasa omugirese luddawa ensonga ki tawhid hayyakallah barakallahu fik jazakallah khair idhan obudde bwebu biidhini subhanahu wa ta'ala idhan ekikolo kino kyetugenda okutandikirako era mu darusu eddako nti ekikolo kinene ku da'wa y'abasalafu nga tebannatunulira birala basooka kulaba nti enzikiriza yeeyo ntuufu eteredde tebannatunulira mirirwano n'ebisigadde byonna aqida nzikiriza wetujja okutandikira biidhini subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.